Kanange, kanange. Mwaka. Bali ba muwada akadagala. Nikajinoni ya mkathima katumanji kusomili. Operationi tunywezo bufumbo. Operationi tunywezo bufumbo. Yes, okay, tugenda baso katono nyo. Kirangu kino katukise wo. Banafabacho tena film productioni. Bate geza mwina mwina bana Uganda. Banafabacho tena film productioni. Biba kusanyira film ngachi bate. Kawanga nekatesigwa. Kakati bagwa domu kisha mwina mwina mwina. Abana wabwana na wabulenzi. Abala biko kubanyi mwagala okwenyigira n'okuzula bitone bya mwebyo kuzanya filimu musolo okujja mu Kyotera film production atenga ofisi yabwe isangwa buterevu mu kibuga Kyotera ku lugudo lwe Bethlehem opposite institute oba osolo kuleka ndi okubira ku Duncan Katala ku namba esimu 0752 00 6 5 njiddamu kubira Duncan Katala ku namba 0752 00 6 5 umanye bisinga okuchotera film production nawe kenyini agalo kubanga uzula ekitone n'okukizu kusecho kuzanya filmu bakwa wode mwena abana bobulenzi nabo buwala abagalo kulei kanti muzu kusebitone bya mwe byokuzanya cinema mujiba bayigirize atenda mwe mubenga mukuguka mbyo kuzanya cinema. Yes, alright, tugenda masa atenda te tutandika butandisi ende tandike dombula mbala mbasala bakwimiza bunyumiriza atenda te nagai banda faba Kyotera film productions ibakutu siza kutandika utandisi songa Dankani digital studios ichali kunyanjure genda maso bakutu siza kunete ila tuina kulika niyo subwa film by Dankani Katala mwesi J. Alexi ichali intandi kwa Dankani Katala ya jukuwandi kira songa Chomo Hendo Angela Kastum Designer Bagamba Duncan Katala Tadoba ye director atenga Ronald Omuziru na Ziru walida mu location Z Duncan Katala yakoze ku editing ne visual effects Seguya Muwada ngakwereza nga Baba Sumagia naba yunga Sandra ngakwereza nga Nangonzi Mwanje Steven ngakwereza nga Omukoki ichia nitandi kwa Okira Ronald nga Tata Maria nitandi kwa film egenda maso Samu Kapuru Mote Siskovia nga Baker atenga Muwau Joseph nga Dembe ichari nyanyura film egena maso tutandika butandisi omusajja uteka mchupa kakatudako iwajaja mutula kurubengu mwanje Steven kabanana nsuru mba ukanya abantu basuru kwa ukana ekizibu kyo we kibanga kya kuba ulabano abo bawukana magatta obo secho abwatagana uyo kubagatta ne babanga ba byo nambi sobola uyagala ki kubagatta kubagatulula go bade cho simbo lukono anti jaja jaja no sinja I don't like such simanyiwe oyo bade ki bajaje bamanyoro zungu jagala eh jaja nache just jagala otugatte you know Gaja nze mbade nyagala otugate you know unga teno mwami wangu nga tukana jeje noli nazala wanga chawo oli jeje you know omwana wa luzungu bulala mwami wange they're not separating nze sagala kwa ukana bawa kati abali mukutunde takali omulwadde this chimina che tugalina wa tia mani nafa kasete tukalese sente ziliwa ukwata kubitali bibi ugendo kwata ukwata opapachi ndema denda bagwala ba kati nulaba aba ite mpapa ichapa ichapa cho chiliwa mzee mulete mzee yuke mpote kuchwa mzee mulete mumulete bono beba tu beba gula nene didu ezigwera kutale na zuba haba ziba amwe mbili gumze yun chapo zena cho echapa wechili chili wako echapa chili waka mbade ngamba tugenda kulaba jugi ndogura hii awa ile katula beba sente temubanga linda nawe sento gen kugenda soka tuzibaremu sente waga la kuwale ugumu didi babala soku ugalewo chafatu kuhusende tugende ba sebo mba we mga bagenda baga amba bagende mzee abalage chapa bakule indagano wabeo kusaininga
Vanze mbanji situla saka. Omugaga ina mkwatiri nsao. Zozafe. Tudake wajaja. Tumanja kulesi. Icha kulesi ochimanyo watu ochimanyo. Emi ngine chikola. Chachi, I'm gonna do it right. Rimanya ngine chikola. Eno mwa anono banange. Of course, I'm money. That's what I mean. Chichora chindi wanda. Ogenda jiteka kuchai wanda zaalao. Kati. So mkwani. Tugenda ku mpirimo. Mpirimo eno wajiteka kukachai kwa mwami. Mchuso mtimanyo. Yongere balago mkwani. Fubukulangu ugenda kumichialo, osinkane na zalawo. Na zalawo na yoji mwiseko, impidimo. Bono mwisa ake impidimo, omukwano gujo kuyungira nori jana mchaira tuja kumanya. Jaja atandise okubala gechukula. Ono jaja, mulala nyo omukoki. Uye jaja mukoki. Mutula kulubengeru wa mbalama. Uyo, atula kulubengeru wa mbalama. Ozanya no kuzanya. Chawe deda. Mwana mwala. Mwana mwala. Ugira kasara kati. Ugira katono nyo. Uteka mwakanji agwedalu. Gira katono. Akanji ajagwedalu. Waulide. Nanyi. Kwata. Kwata emikono ebadde ki? Ogwo mukono wegwa ki? Lwaki okwasaguli ogwa gundi? Gwe nno beera mu amagezi mwana gobe serious we wazukula. Kati munyangu ile. Na wayo ekigali. Temu ya muke. Ngaba muka. Egenda maso. Tugenda maso. Mbede nsabu gende kumcharu. Mbede nsabu tuwele fenu. Siwali buzibu njine songarachi kukambo vile mchalo. Newa nange vitu vye nsi vizibu. Ya mnanya. Omwano lwa amazo kubako ono ya musuziza muroji. Ya mugamba deo mchalo. Kwata sente. Kwata zino. Ineba nange. Omanyi wagambe intunula yuche chitibu achu. Kwata sente. Waluwa wajiamu hibili nabo mtu alu. Banange wegende deze ugwa kugredi chi. Gredi yo mtuwaru toka ananyo kutuka kugredi. Yawe kumi kubango buu tunula mtuwaru. Aba tunula ebili neta anubo naba baba anja ulo. Ya mugoba. Katuge ndo kuda kedu da. Hii neba nanga abantu beno chichi. Abantu neba amputu. Emyara yonne jari jitwala amazi kati bakyagala kugula mu basule ebisasiro abantu bamala gazimba bubi kuzibikira nto baze ekintu ekimenya amateeka. Wulide tugamba you people you have to arrest people. Now look at this one, look at the building. The building here is the gundi omfureje. Kati now look the gundi is up. Ingini ya wano vayo. Ati chifu yenze. Bichemi nove mwako. Mwako ze bichi. Sao tusenye. Mba sonyi wechi. Sao tusenye. Muzi mba muga. Ati ndi. Nanti obuzi. Enyumba baji zimbi ya nakutisatu. Ngeri waguluno komelele wede. Mnyabichi. Mnange jia jetu jio mga wantu wakulu. Kati nga umanyebi ntubi nera na ubi. Manyebi abi yaku kwa kachicha hako waki. Side se yonjo debu yozi kwa tote ulimutu. Mkule kari. Hiru no limi dute gere kikanti yo muntu wabadja kutereza ulide. Kumbo nali kusimu haitaba na ayola. Kati oba mugizao muwenga mutereza. Then tibenge chintu chigwa. Egenda maso.
agenda okudda musajja yamugobye omusajja yamututte muloji era obugoma bwakubiddwa kale wabadde waawo okujjanjabibwa kale ne wajja wabaki bwakedde kumakya namugamba nti gwe vva wano kati yamukubye bubi mpaka kulumwa n'agamba ngenda mukubira amasimu tulabe lwaki omwana ono atandika okummalako akewungula omwana ono lwaki yeeyisa bw'ati emputu eno kiki yagijjawa tugenda maaso njagala weetegereze kaka tuddako musajja mukulu ali wano ali kaduuka ke njakujjayo ndoza wiiki ijjaawo ngenda omuleta ali wano kaduuka ke ateeze yokiriya kati okiriya aba ali wano ogenda okwereeza nekitende panange nakitende waŋŋamba wagenda kusoma bulijjo woli nedda namugamba ebyesomero muno ebyatabuse kati ate ngaawe obimanyi nali ngenze mu sponsorship kati nakitende ono ogamba mbu isimanyi agenda ku ssomero baali bamubalidde omulimu guli ng'agenda genda bwa ddembe mbu mu bufumbo kubanga mbu ddembe yalina kasene n'okusinga kwokiriya kaakati no ddembe yamubye bubi mpaka kumunoza nadda kati nga mugaka nsooke ntuuka wakanzi gye nkulabe ojje kati okomawo ku bufumbo bwaffe tutandikire twakomawo oba kiki naye ogenda kumpamu akaseera katono nnyo tulabe kuba omuntu amaze ebbanga nga taliiwo wookomawo noono naye aba yakulinze dde era abaawo obusungu ndowooza oba okitegeera kati ate oledi abadde talina bakuwumuza nkaka kati okiriya kiraba nga kyekyo mukyala akomawo munange firimu egenda maaso tugenda okuva eyo ali wano aweeweeta ayagenda agamba naawe engamba kati gwe wange kiki ate namugamanyi yaŋamba mbajja kujja yano mutawuni anoonyi kati mpulira siteredde ng'akyaliwoulira nno okimanyi omuwala mbu mweraliikirivu gye yava muvubuka ayinza okujja omunoonya mbu gye yava yali yamugamba ajja kujja noonye oyo muveeko teweraliikirira waleetera empale ze bw'ati tajja kukyagala yagamba oyo tajja kukyagala muveeko takweraliikiriza ajja kukula ki nakugambye edda wali we bazimba ennyumba wendi wano katugenda okudda eno owulya mirundi emeka chiefu kati maria byasoma atandisa obipikinga era enjagala kusomera eri gano mukyusa nze sirina buzibu ogamba nti waliwo omulamo laba asomere kati okimanyi nti ono omuwala alabika aliya zara daina n'omwana omukulu maria wooyo zino saawa zirimeka owaayo mwana gwe zino meka saawa bbiri eno mbobya sebo maama maria ayagala omwana bamuteeke mu ssomero ery'ebbeeyi nga n'okubala essaawa baamubuuza zino saawa mumeka naga bbiri ku lw'okuba katunuddemu bbiri taata yagamba eno mbobya naamugaa zino saawa bbiri mu luzungu ziba munaana akalimi we kasonga mu bbiri ziba munaana owulidde ono yalabanga ono omwana bamuzaala bakoowo omanyi ssebo omwana ateekebwamu ssente okusoma oba omulaba omwana buli wasembasembe ennyo mu kibiina nga ne byasoma tabitegeera ssente ezo ziri emu akanyama ofune omukkuta oba ejjagale owulidde obaye ngenga asanyusa okulaba
kalikumbe musajja mukuru nga tajje wa chifu yakwasaganya emirimu gya town council nga mugamba waliwo ensonga yantuse je njagala okugamba sawo mu California awo mu side yeno simwe baitawo ba mu California waliwo akaduka kali awo akaliranya akaduke batunde byabaana bikyebyo ne waliwo akavubuka kasikira wichapati eze ensonga zikana police eze ensonga zino ba mu police njagala mukakube engwala mukalemese wawo era tubadde neteeka te kati fili mwene tuigirizwe mugagga wayagalanga mukazi wo tolemera kufuna nije wekweke nyoddala manyaga kutegeza baba omuntu yeri ndika mukantu akatono tono bu sweet tuwo ni ekironga be batigamya abantu kati chief olengera ino buyinza namugamba chief ekindese wo mwabo buyinza njagala umaru omuteke kamanya genja ulunza akasente kona ngenda kuwa amugambi agenda musamu message olaba bamusindikidde neba nanga inseno sinyangu mukama katonda buli muntu wandi badde omuwa ku sente najoga ko natajogebwa kyokka lwaki kino bakikola kubanga omulenzi oli yagamba omuwala ndi ajja mulemerako yonna gyali ajja kujja amunoonye kati omuwala nekimweraliikiriza katoni yamugaa toddamu kweraliikirira gwe tutya mulenzi tugenda mukolako ajja kukiwulira tugenda maaso kakati oluvanyuma mwana muwala nga tasanyukira mwana aze wa mama we sanyusa okulaba sanyukirako ono dembe nti kyono kiki naye ogwo omusasangule nagamba nti kiki kino kyolese tondeetera mbere bezi wano kati nga tayita loni kwata ebisuulizo bino kwata gulawo wali ojewo ebintu emubuutu eyenkoko mukisale kati katugenda tugiribe wulira aze nenkoko yakuliibwa kati wanawula takyayagalawo mwana mula wanawula takyayagalawo katugenda okudde wa umaru naye manye enaku nga yakulumye enaku ekuluma nekufaananya omulimu gwo kati umaru atunulanga chapati esiridde nangaago gundi gwe baŋŋamba mu mulimu gwa chapati muno muwerimbise naye ngaekirobba olengera amaaso olabikonywa n'enjaga yebannanga enjaga nga sigirinwa umaru oyina ennaku bbiri wano nga toliiwo tetukyagalawo chapati zo wenna oli wano osikidde bano yonna wenna omuluka guwunya ebijanjaalo oli wano otusiriwaliddako twala twala chapati nyumba z'abandi zonna oziyiridde butto buliwo owulira oyita butu butto yawunya butto yawunya eno nga baleeta katunda okunywa wano omanye ebibiina wotuukidde nga looni endi bubi gwe baleese nsasula emitwalo ebiri mu kasanvu naye katuwali omumembe eyadduka atubunyabunyiza tubadde tulina esente zetusasula ngaffe ebiri kasanvu ebiri kasanvu kati bwe twagaseeko zino ezoona eyadduka netuzitematema tulina kusasula emitwalo esatu mu kasanvu looni eyo embeese enkaka simanyina kumanya sente ezo weziva omanyi abakadde bagezi bwabaasa batagamba mpa ekizibu abanga akinyumyako naye ndowooza kandaba abaana wayagalanga nnyo muwogo ate adde bategese emigaati baabu emigaati eyo ndowooza wandigirese wayagalanga nnyo muwogo mufumbe yali naye ekizibu yesuseewo kamala okutegekera kazinzija
Chidi wano. Hello chief. Kati jukiro ono. Mwaka. Bali bamuwadde akadagala. Kanjiro ono kasimwa katumanji kusomile. Operation tunyweze obufumbo. Operation tunyweze obufumbo. Nange, nange. Wano wengine kuchene yo. Sola about Emmy official. Don't forget to subscribe, share, comment, and like. Tuwagada nyume na mwina watu wagira. Ino yubu itu wisose. Mwina bise. Abankumide. Kirango kino katukise wo. Banafa bacho tena film production. Bategeza mwina mwina bana Uganda. Banafa bacho tena film production. Biba kusanyira film ngachi bate. Kawanga. Nekatesigwa. Kakati babu adomu kisha mwena abana babu wana babu lenzi abana biko kubanyi mwagaru kwenye gira nukuzule mitone bia mwewe kuzanya filmu musoro kuja mchote na film production atenga ofisi ya wisangwa mutelevu mchivuga chote na kurugudo re Bethlehem opposite institute oba usoro kule kandiyo kumida kudanka ni katara kunaba esimu 0752 00 52 5 njidamu kubira danka ni katara kunamba 0752 00 5 umanye bisinga kuchotena film production nawe kenyini agaro kubanga uzula h2 no kuchizu kusecho kuzanya filmu bako wade mwena abana bobu lenzi na bobu wala abagaro kule kanti muzu kusemi tone vya mwebio kuzanya cinema mwejima majigirize atenda mwemubenga muku guka mbio kuzanya cinema.